Omusajja simanyi eyeeyita Motive Kasagga mbu yakoze kyamaanyi nnyo okundikodinga. Sazze nga muzimu kuba bonna baatidde nga bandaba ndi wali. Nazze nkakase era nazzeewo ng'ow'amawulire okukakasa ne kamera nabadde nayo ndabire ddala nti babaleetedde ekyemisana ky'embizzi. Babadde twagala kireeta ku makya naye tugenda okulaba Abudallah Kiwanuka azze ne tubusuulawo abaana ne tubukuba ebifaananyi. Abo abaana abaakoze omulimu ogwo Kasimu ne Jamada mwebale nnyo. Abaabuleese nabo babadde basiraamu. Kasimu, Jamada, Muzafaru mwebale okubanga mwakoze omulimu ogwo kubanga tukakasa. Gwe nno Ssennyonyi agenda kukukozesa ensobi kubanga wakati mu kulwanyisa Ssennyonyi olina olutalo lw'oli mu kuwakula olulala lwe sirowooza nti osobola okumalako nalwo kubanga abantu b'oluwakuddeko tebatololeetinga nonsense ku nsonga ekwatagana n'eddiini yaabwe. Tekyabadde kibi okutusindikira embizzi lwakuba mwatusindikidde ntono olulala musindikanga eziwerako ziyinza otuyambako okufunamu akasente akalabirira bamulekwa ba struggle naye kibadde tekyetaagisa kumentioninga mannya g'abasiraamu nti be babaleetedde ekyemisana ky'embizzi n'okwata n'obusiraamu bulamba n'obwataakinga mu ntalo zo ez'embizzi. Muzafaru ye yazireese, gundi n'azireeta, gundi n'azireeta, ne Kasimu n'aleeta, n'oseka n'okuseka. Baabadde basiraamu nno abaazireese mukwano. Wakati mu kulwanyisa Ssennyonyi ogenda kukola ensobi. Omusiraamu tatololeetinga nonsense ku ddiini ye ate sirowooza nti olutalo lw'eddiini osobola okululwana. Omusiraamu mu nzikiriza ye embizzi eri haraamu. Kaakati oddidde omannya g'omusiraamu ogaasanguzza ku mpewo nti mu bantu bonna be walabyewo ab'omutima ogusobola okuleeta embizzi baabadde basiraamu. Tekyalibadde kikyamu okusinziira ku kumanya kwabwe, tekyalibadde kikyamu okusinziira ku kukkiriza kwabwe, naye okwataakinga obusiraamu ku mbizzi ate eyo muuvu ozannya embi. Actually n'okumentioninga obumentioninza amannya g'abasiraamu nti be baleese embizzi kibadde kivve, naye ate kyo kiriikaleekaleko kubanga buli muntu yamanyi bwe yasoma eddiini ye era buli muntu yamanyi bw'alisisinkana Katonda we, buli muntu yamanyi bw'azannyisaamu okukkiriza kwe. Naye ate n'okyasanguliza dda abaaleese embizzi ku kitebe kya Nuupu kwabaddeko Muzafaru, kwabaddeko Kasimu, kwabaddeko ne gundi. Ekyewunyisa nno abaaleese embizzi baabadde basiraamu. Ddiini Lubowa Saava, olwo olutalo luba lulala. Sigala mu ntalo ze ez'ebyobufuzi z'oba osanga oyinza ozisobola, naye olutalo olulimu eddiini naddala ey'ekisiraamu tojja zisobola kubanga ye omusiraamu akugamba nti embizzi haraamu. Kakati gwe bw'okwata embizzi ozizannyisa ebyobufuzi byo n'ozizannyisa n'amannya g'abasiraamu n'otakoma ku ekyo n'ozaataakingira ddala ku busiraamu, obeera obuuse layini yo ddiini Lubowa Saava, obeera obuuse layini yo. Okimanyi nti omusiraamu ku kikwatagana eddiini ye tateesa ate tasaaga. Kibuuka omuzannyi w'emizannyo yali azannya buzannya nga Haji Bumaali, abasiraamu ne bamuyiira amazzi agookya mbu ye ge yayita asidi, naye nga yali azannya buzannya azini character, gwali muzannyo buzannyo, naye nga bo abasiraamu bagamba eyo character gy'ozannyisa Haji omulambo oba erinnya ly'obwahaaji oba erinnya ly'obusiraamu etyoboola obusiraamu, ekkakkanya obusiraamu. Era yugu yugu Kibuuka nga yeeyubudde afuuse ddube Ssempaata. Kaakati muganda wange, entalo zonna zirwane na buli kyokola kyonna kikole, naye obusiraamu bujje mu ntalo z'ebyobufuzi byo, amannya g'abasiraamu gajje mu ntalo z'embizzi. Akyale gwe osobola okugakozesa nga bwe nkugambye, buli omu yamanyi bw'alisisinkana Katonda we, naye okumentioninga babadde nno nabasiraamu weewuunye kibadde tekyetaagisa. Ddiini Lubowa Saava, kibadde tekyetaagisa abasiraamu oba obusiraamu bujje mu nsonga zo, bujje mu ntalo zo. Lwana entalo zo, bw'oba okyalinayo n'embizzi endala zisindike, osobola okukozesa abo be bamu abasiraamu b'ogambye abaaziweereza. Naye tekikwetaagisa kuddamu kumenshoninga nti abaaziweerezza oba abaazitambuzza baabadde basiraamu, obanga agamba nti aa si kivve. Bannaye mwenna abasiraamu abali eyo, embizzi terina ttabbu, osobola ogitambuza n'ogitwala wonna w'ogitutte, ate bw'omala n'ojja n'ogamba ensi nti nze agireeseewo mbadde musiraamu. Tekiwooma. Ddiini, olutalo lw'eddiini togenda kusobola kumalako nalwo. Nkiddamu, si mutima mubi, kano nkuwadde weak warning, kuba nange ndi musajja musiraamu, naye olutalo lw'eddiini togenda kusobola kumalako nalwo. Nze nina abavubuka bemmanyi abasiraamu abanywa omwenge, nina abavubuka bemmanyi, naye ng'embizzi tebakwatako, era n'omuli w'embizzi anyiiga okumuyita omuli w'embizzi. Kitegeeza embizzi okujja ataakinga ku mannya g'abasiraamu n'obusiraamu mu kaseera ke kamu n'obukwata n'obwataakinga ku mbizzi, kabonero ka bujoozi, kabonero ka bunyoomi. Ekyo nkikubuulidde, bwana ddiini Lubowa Saava. Waliwo erinnya eppya, Mpuuga. Bw'oba omwogerako, njagala otandike kati okumuwa ekitiibwa kye, omubizzi Mpuuga, kubanga gw'otisse obubaka okubutuusaayo oyo abeera mubaka, asoma essaala oyo abeera mupaatiri, ate atisse omuntu embizzi agitwale ku kitebe kya banne oyo abeera muki? Mubizzi. Era Mpuuga tumufunidde erinnya eppya okuva n'olunaku olwaleero n'ennaku ezeeyongerayo, Mpuuga mubizzi. Toddamu okumwogerako nga tomuwadde kitiibwa kye. Nkiddamu, omuntu yenna ayogera ku Mathayasi Mpuuga, sooka omuwa ekitiibwa kye. Jjukira, bano abasajja tebaagala kujja buzzi n'obayita mannya gaabwe. Bakugamba nti Ssaabasajja Kabaka yabawa ebitiibwa nga bakyali bato. Kakati omuntu yenna ayogera ku Mathias Mpuuga, nkwegayiridde, sooka omuteereko title ye nti omubizzi, kubanga yakutte embizzi n'azisindika ku kitebe kya National Unity Platform. Nkugambye nti oyo atambuza obubaka tumuyita mubaka, oyo atambuza essaala tumuyita mupaatiri, oyo atambuza essaala aba mukyala tumuyita mubiikira, atambuza embizzi abeera ki? Oyo abeera mubizzi. Okuva n'olunaku olwaleero, omuntu yenna ayagala okwogera ku Mpuuga, sooka omuwa ekitiibwa kye, omubizzi Mpuuga. Mpuuga, okuva n'olunaku olwaleero tewabaddamu okwogerako nga tasoose kukuwa kitiibwa kyo, nga tasoose kukutonaatona majjoloberago ag'omubizzi Mpuuga. Okuva n'olunaku olwaleero tutongozza erinnya ery'ow'ekitiibwa omubizzi Mpuuga, era yenna anaddamu okumwogerako nga totaddeeko linnya lye nti omubizzi Mpuuga, tugenda kufaafaagana naawe. Tugenda kukola ki? Kufaafaagana naye, kubanga abo abantu bamaanyi nnyo mu byobufuzi bya Uganda, era bamaanyi nnyo mu Buganda. Kinyuma nnyo bw'oba omwogerako omuwe title ze. Ajjanjaba abaana alina title ki? Musawo. Omuvuzi wa takisi alina title ki? Dereeva. Ani alongoosa ttooyi alina title ki? Kyula. Owa booda alina title ki? Nti booda. Kaakati n'Empuuga ku mannya ge nga ye eyasindisa embizzi, yeewanguliriddeko title ey'okubeera omubizzi. Kyokka ate nina investigations kati ze ŋŋendamu. Njagala Mpuuga, Mayiga, Seggona, buli omu andage ku kijja kya jjajja wa jjajjaawe. Enewaawo mba mpanvu yennyo, kuba ezo zibeera ennyiriri 5. Buli omu andage ku kijja ekya taata wa jjajjaawe. Njagala buli omu andage ku kijja ekya taata wa jjajjaawe. Nabagambye, bano abasajja tebaava mu Buganda. Bano abasajja ensibuko yaabwe si ya mu Buganda. Kati njagala buli omu antambuliremu ng'Omuganda, antuukire ku taata wa jjajjaawe, tumanye taata wa jjajjaawe yaziikibwawa. Bwe njogera ku taata wa jjajjaawo, mbeera njogera ku jjajja wa taatawo. Njagala okumanya ebijja by'abataata b'abajjajja bammwe. Biri ludda wa? Mwe abaagala ennyo Obuganda, mwe abavumira abantu, mwe ababulangirira abantu, ebijja bya bataata bajjajja bammwe biri ludda wa? Bwe njogera ku bataata ba bajjajja bammwe, mbeera ntegeeza bajjajja ba bataata bammwe. Njagala okumanya ebijja bya bajjajja ba bataata bammwe biri ludda wa? Sseggona, Mayiga n'Empuuga, njagala ennyiriri emabega ziri ezo nnya. Njagala ennyiriri nnya mwe muva. Omanyi kibi nnyo okudda ku baana bawaka n'obajoonyesa mbu batta ekifaananyi kya waka, era nti mmwe beewaka, kyokka nga ate bwe tukola okunoonyereza gw'oli mwana mujja na nnyina nga tosobola kwagala nnyo waka kusinga abaana abazaaliddwamu. Buli omu ku mmwe abasatu, njagala ekijja ekya taata wa jjajja wammwe kiri ludda wa? Nze Yeekolera Itongwa.